Weewaawo bweza nnyo bweza ddala kati mutabani wange ekyamazima olina omukisa munene nnyo ate era bweza nnyo bweza ddala olina omukisa munene. Omusajja oyo nga teyeerekera bantu mu buyinza bwe nga tatera kukka nabwo. Batono nnyo abali bamulabye mu nnyota ye eyo. Ennyota ya mukisa bw'agikkiramu abakidde mu mukisa tuba busungu obala bubeera bweza, nnyota ya mukisa. Obubaka obwo oŋŋambye nti wali ova awaka okkirira bw'oti nga kkirira ku ssomero, waliwo n'akasomero n'olaba ekitangaala nga kiva waggulu nga kikka kati ne kijja nga kigejja kino kituukamu. Bw'okituukamu bw'oti ne muvaamu omusajja oyo ng'ayambadde ebyeru. Omusajja oyo ayambadde ebyeru n'avaamu n'akka wansinsi nga tanatuuka ku ttaka bulungi, n'ofukamira wansi n'ogamba mukama wange nkutegedde, n'agamba ontegedde nti ye nkutegedde, kale oba ontegedde saba ky'oyagala. N'ofukamira n'omusaba n'omugamba njagala ompe obulamu n'obugagga, ebintu biri wamusaba. N'akuterera wansi n'omulamu n'omugamba naye njagala osooka ompeeyo ekintu kimu kinnaabanga nakyo, bwe nnaabanga nkirina nja kukujjukirenga. N'akka wansi bulungi n'akkwata ku mukono n'agutwala wabbali waaliwo emimwanyi, n'anoga emmwanyi nnya oba n'anoga oba n'azikwata zonna kikiri kyonna emmwanyi nnya n'azikwasa. Ogira nga tokyamulaba. Kaakati njagala obubaka buno obuwulirize bulungi, obuwulirize amakulu gaabwo. Ekitundu ky'ekitangaala kitundu kya tooki. Ekitundu ky'ekitangaala ekyo kitundu kya kumulisa. Ekyo kye kitundu kikkiramu jjajjaffe Kiwanuka, ag'amaanyi ga Kiwanuka. Abantu abasinga babuzibwabuzibwa olw'okuba nti alabye ng'ayambadde ebyeru n'agamba Kiwanuka ayambala bimyufu. Nedda ssebo, Kiwanuka musambwa, gusobola okwambala ennyota yonna gye guba gwagadde, naye akabonerezo kakakulu kye kitangaala ekyo kyeyakka nakyo ekimulisa wansi nga ttooki naye nga kinene, kitangaala kinene. Ekyo kitangaala kya ttooki, etooki ya Kiwanuka. Ttooki eyo ekkira mu nnyingo ez'enjawulo, ekkira mu kimyanso eky'eggulu, ebiseera ebisinga kati esinga okukkiramu ennyo. Ekkira mu kitundu kye tuyita ekya Kibunoomu, oyo naye asigala Kiwanuka, kyamulisizaamu ne kimyanso omulundi gumu n'eggulu ne lyakayakana. Ekitundu kyonna kya Kiwanuka kyonna. Omusajja oyo eyakka yajjaffe Kiwanuka. Omusajja oyo Kiwanuka ye musirikale akuuma ensi eno, ye musirikale akuuma obwengula, ate era ye musirikale akuuma obwakabaka bwonna n'ebigirimu bw'ensi eno ya musirikale agikuuma, era n'ebika byaffe ye musaale mu kubibanja, mu kubirambika n'ebirala byonna. Era yawanika ate era yawanula. Bw'akuwanira omukisa ng'akuwadde aba akuwadde. Kyenvu ne ŋŋamba nti bweza kye wasaba teyakigaana, yakikkiriza. Naye n'omusaba asooka akuweeyo ekintu kimu. Singa tomusaba kintu kirala kino n'oleka bubiri bw'olwa osemyeko singa wafuna dda. Oyinza okuba nga bali tuli bubi nnyo, oyinza okuba kubanga emikisa weegiri obwakabonga bw'ebula byonna gyali weegiri. Ekyokulala bw'amaze okukaawa n'akola n'akuwa emmwanyi zino kye ki? Kubanga bw'osaba ky'oyagala ofukamidde, asse n'ateera ku ttaka. Ekitundu kye wamusisinkanamu kitundu kya ssomero, waliwo essomero. Ekitundu ky'essomero kitundu kya Kabaka kya bulamu. Kitegeeza era giddeyo ennyota ya Kabaka eya bulamu. Kye kitundu eky'essomero kiri wamusisinkana, oba kye yakusisinkanawo, kitundu kya ssomero. Ekitundu kya kusoma, kya kuyiga. Kati etandika okusoma, ojja ffe wasaba byonna ojja kubifuna ng'osomye ng'oyize. Omusamba tegukuwa kintu nga tokiyize, tegukozesa tesiti gy'otaasoma. Tekiriyo ekyo, tebikyaliyo. Ebyo byonna emibiri mikadde. Ekyo bw'ogambye nti mwasamiranga, naye bwe mwasamira byonna ng'olaba tebiseetuka, tebikola njawulo, era tebirina kye bikoze bye mwasamiranga. Omulembe gwaggwaawo. Omuntu omusawo ow'ekinnansi alina w'akoma. Era omusawo oli weebuuzaako ekirooto kiraga nti bisirikire, n'agamba nti Kabaka nti oliko Kabaka bulamu, yakulimba. Tamanyi, teyakitegeera, yali tasobola kiddamu. Ekibuuzo kyo kye wamubuuza kya yunivasite, omwana gw'okibuuza ali mu middle class, tannaba kumala kutuuka na mu top class.
ompulira bulungi ontegerese ndowooza oba ntegerekeka tanaatukana mu middle namu top ali mu middle talina mu primary taliimu gw'obuuza ekibuuzo tekya university kibuuzo kyomubuuza era soba kiddamu kyali kinene ku ye kiba yaggayo tobikuume nga byakyama awo tewaliiwo kyali kikuuma kyoto kyo nga kyakyama obuko kyali kirambulukufu era senga gwali mulembe guno ng'otegeddemu ng'okuzeemu ng'otegedde kyogenda okukola wandikoze emikolo mitono nnyo n'omwanukula n'akuteera ekyo kye yakuwa. Ekitundutundu eky'emmwanyi kye ki? Ennimiro y'emmwanyi etudde mu kitundutundu eky'emizimu, ennimiro y'emmwanyi. Naye emmwanyi zino ezivaako bwe zibeera nga mmwanyi mbisi zitudde mu kitundu kya ndawula ekyo obulamuzi ate ole bw'omuzimu. Kyokka emmwanyi zino ezengedde kirudde mu kitundu kya kiwanuka. Yawonekera yawanula oba yakuwa zengedde yakuwa buyinza bwe obwa kiwanuka bwe yakuteera. Mu kuteera ekintu ekyo emmwanyi zo ezengedde oba embisi emmwanyi ezo zituyiza ekitundu ekyambagirawo era obubaka oba tebulinda singa bwakkakati ng'otandise oba otandikirawo okukola kye bakuwadde okukola singa oli wala kitundu kyambagirawo ekyo kitwawulamu nti ono mbagirawo ajjira ku mmwanyi ezo embisi era bwe tuba tusaba essaala nga tusaba omusambwa omuzimu mu kitundu ekyambagirawo nga twagala essaala eyanukulirwawo eddirwemu amangu ago tukozesa emmwanyi ezo ez'ekitundu ekyo. Naye ekitundu era kitundu kya butonzi omuntu akikola nga tali ku butonzi nga tabukoze yakulaga ennyota gy'otambuliramu. Ekisooka ennyota gy'otambuliramu ekikulagira mu ssomero wali ssomero likkira mu kitundu kya butonzi. Ekyokubiri ennyota ey'okubiri ejja kulaga nti oli mu butonzi kwe kuwa emmwanyi zino nga mbisi. Ekyokusatu ennyota lubalewo gw'olimu wa butonzi kwe kutwala mu nnimiro y'emmwanyi ako nakabonero ka butonzi. Teriyo omusawo wa kinnansi asobola kunnyonnyola nnimiro ya mmwanyi kyetegeeza taliiyo kuba n'emmwanyi ejjudde obuyinza bungi obugituddemu. Emmwanyi erina obuyinza bungi obugituddemu naye omusawo yenna ow'ekinnansi tayinza bunnyonnyola. Kati ekibuyinza obuli awo olwaliwo yakulaga nti aliko ki? Ali ku butonzi. Mu kukwasa emmwanyi ze mu nnimiro y'emmwanyi nga kutte ku mukono era akulaga ekitundu ky'olina okukwatamu nti ojja kuyita mu kitundu ky'emuzimu okyatule akwanukule n'akuwa emmwanyi nti mulimu ekitundu ekyakiwanuka oba zonna zaali mbisi oba zaali nnyengevu yakulaga obuyinza bwe nti bw'olina okwekwata kuba yawanika ate era yawanula n'akubulako tomanyi gye yakwata buli gwali musambwa. Tegedde oteekeddwa okuba nga obuyinza bwa kiwanuka muli obuwulira mu mubiri gwo oteeka okuba nga obulina oteekeddwa okuba nga ekiseera ekimu nagyotuuka ekiseera n'ofuna ebbugumu mu mubiri gwo ng'omuliro n'owulira ng'owulira ebbugumu naye ng'omuntu agamba oyokya nga ate gwe teweewulira bbugumu eryo olina. Oteekeddwa okuba nga osanyalala mu bitundu by'otasuubira kusanyalalamu n'osanyalala nga togenderedde. Ago buyinza bwa kiwanuka bwe yakukwasa bwe bw'olina okwatula obuveemu era obwatule. Nsuubira ndikuzeemu bulungi weewaawo bweza nnyo bweza ddala.